Focus 360, the final channel, kuli. In Focus with Frank and Tambi, yeshoje mbade mnino kubanga mufu na every Tuesday. But, uruwe vigwate vidazi, unforeseen circumstances, tubade tuino kubeira anga, tuba wa show. Okusinzira kubichi, ebi trending right about now. Unaku uruwarero. So, moja kunzi kiliza. Merenga nze buli kimu nze host nze guest nze analyst nze answer mbasajja abaganda nga abaganda nga ba isa ayinzolowoza nze kamalabyo nana yenga echo tekisoboka na kubaho kamalabyo nata bakatikiro siri kamalabyo na naye wendi nyongero bajjo kizanga buli joto batusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited banafa ba real estate business mugwanga Uganda abasangibwa nansana opposite hotel ivory namba isimu yo jola ba bakubireko bajja kuba basobola kuyamba mu bya real estate oyagala poloti oyagala taka oyagala nyumbe wedde Almond Tower Enterprises je nkuzigirira genda yo obengo osobola okumanya ebisingawo ku namba isimu eyo nana habo mafwash gwa yagala okuba naka mwanga kaunya bulungi amanyonga meru gamzo zivamu omusayi ebyo byonna byonna nana gwe nkuzigirira so tobeereyo n'ogamba nze sirya kikajjo sirya nyama sirya aki nana ajja kuba akimala awoboli n'obuzibu bwakamwa bonna mu mbeera yonna so bannaffe abava mu diaspora sizoni eno omukomyewo bangi mweyune nana mpulira nti ebulaayo eyo ekintu ky'amannyo oba ebintu byaba dentist giri very very expensive nana aba akimala ate naye woboddayo osobola okuddayo ne paketi za nana n'obeera ng'ofunye business side business of course n'oguza bannaffe abasigaddeyo eyo nana eddagala lyakakasibwa bulungi likola era mbakuzigirira then gwe alina ebizibu ebimu ebiri spiritual ebizibu ebiri awo nga just tebitegerekeka bulungi ngamba Haji Yasin Kizza ye musomi wa dduwa oba osobola omukubirako ku nnamba eyo n'abeera ng'asobola okuyamba mu ngeri emu oba endala ng'ogezezaako buli wamu bikyaganye geza kwa Justin Kizza. Kale, in focus with Frank and Tambi. So in focus with Ms. Zanello. Yungendo gamba. Tuina, sorry zezenja olo, but ngenda jichi usebele from my point of view. Story tugendo kubanga stuzi tunuulira. What was story ya Eva Nekato? Eva nkakasa abe Dubai. Ono yali nkuba cheyomu namwe. Yadda wano nafa mungeri etate gerekeka. Tugenda kuba tutunulayo. Tubuze the key questions. Omusango guno. I had bila ikabiri mu koti. Na ye. Okusolvinga omusango guno. Chija kweta agisachi. Walo basic questions. Zenyizo kubanga nkuwa. Tinga family vene rajana. Eline vibuzo vye yebuza. Nena fetu ine vibuzo vye tupatu ino kubuza. Anga public. Era ne unyaruachi. Estore mazemu maulire. Si wiki singa biri kati. Tetunalaba any response from police atengo of late obutambi bugenda ku social media police ne jumpingirawo neberange songeze zibu ezikwata mu ngeri eyobuvunanyizibwa naye tulabanga family ya Eva ekyagamba tenafuna justice kufa yomwana wabwe so ne Kato naye ayinza okubeera eyo ngagamba naye ali ku justice for Kato so kati tugamba justice for who wabeerawo questions zoyina okwebuuza nga gwe omuntu mu story eno tuina story ya Shiba Karungi mbu yasindikira adai webanga bitufu yasindikira ko waifu akatamina mugamba I want to be part of your family so yesonga mbu nafuna no rubuto wa mujja we nanti ye ko waifu kati nabiranga amusabye mu butongole njagala kubera kitundu ku family yo era kati kigambibwa yazadde obatanazala simanyi na yenga akatambika tambola nayo tugenda tunulayo saga ya Haji ne Hajat yesterday baba de my court esongezo ndo zakati zili mu court entufu kubaye ensonga za defilement rape bichi ezo zibera capital offenses this was ebwa mu court sinto so kati weza tuse ku high court ebyabadde yo tugenda kuba tubibawa then tuina bujingo zi holy soda Ewo jingo, last week ya tuisamwe sana. Nena wana tewa today. Mamu komeza wanti kati agawa holy soda. The Catholics, wasa wano kwa manyi holy communion. Woge na no sembera.
Na ikati ya gambia na yei. Na weka katambi. Na ita mutunda. Amugama mugabi. Katifadha jasa vila hostia. Oba akaliga. Kagende mu mubiri gwa Yesu Kristu. Bujingo jasa vila soda. Bomunyu ako. Mbwafunaze mu. Endwade uwa vichi. Na ya tetu manji mulonji. Saya ansara gata. Ate soda lete endwade. Kati. Simanyi. Akopani. Akopaiga. Ebyo mukisa. So nebo jingozi holy soda. Tugenda kwa tununayo. Madubala, madubala laki choisi abo chitalia, si chitalia, chigo. Miaka ebiri, social media, TikTok yajia. Buliomu asobola kwata esimu na ajetu nuzamu. So madubala ya yeba kawo, ya kulaka video nga yeba se, na alote miroto. Ndoze vyanyi za President Museveni, oba state in particular. Then laki choisi, polisi ya mwoge lako, laki choisi, uli ya kubuta ambibu. Mbutufu. Atono gwe wako atasie la kechoisi Ono ya sharing akatambika la kechoisi Nga mwase kanga mwese se Na inge vigamba se kapuko polisi wae Kate tunafunoli Kate soke tufunone ya sanyukide vigambo vino Bye vigambo tewisi kamukamwa Ndoza vita matu Jakuba sinja biba wa Sina nange gansi wa Jakuba jasi kugamba ya gambo Linganga esimu Na seka Then muzungu boda, polisi jo ya vudeo, internal affairs, ni ya ganti, teyabera deported, but he was asked to leave the country, akomewo mumpapule ntufu, kubabada operating ganti mu Uganda, nga naepe pa wakagwaina wa NGO, atenga yebi ntubi yako labia TikTok, ate NGO teru registered, to cut the long story short, internal affairs gamba tebamu deportize bamu gambye bugambi daye wamwe okomewo mu mpapule ntufu osabe ngende Uganda kukola TikTok awo baloke bakukirize oba bakugani osabe visa simanyo obo musajja just they wanted to be polite but I think he was deported kali katutandikire ku Eva ne Kato the murder case eriawo tuinzo jiita murder oba death case simanyi because family yo ekire yiminga nti omwana wabwe batamutte ngira eraji italages nti Kato yainzo kubanga yavako okufa kwa Eva olwa sente n'ebintu webityo mu defense ya Kato anyonyola na agamba nti Eva yafira Zanzibar mu accident wabula mukuleta wano omulambo gwajira in one day Family never any doubt. There is no way Josobolo kufira emitala wa mayanja. In one day, bakubise lero wa food day. The next morning you arrive at Entebbe Airport. You have to be a super person. Obango oli wa amanyi nyo boli minister. Nene wa minister ola nyawe yafire US ya mali na kumeka. Like US si ye wanwe yafira. Atoni yafira kumpi. Nani yafira kumpi na yamateka gensi. Waliwe bintu bilino kujja nawe ngo ofiri deri. First of all wagenda yotya. So ekibuzo kisoka. Family gamba we yakebede passport ya Eva, obabwe yakebera passport ya Eva, yalaga nti the last time we yava mu Uganda, yagenda Juba. Okufa kwe kuli Zanzibar. The first question in Asia, when you are going to Zanzibar, I understand you go to Tanzania. There is no way you can say nti atengenda Zanzibar. Atene ngeenda Juba. Okujia konga waliyo Air Juba. Usoro kunti lao mu Air South Sudan. Na ye rane rotu olaba anga ziri so different. So passport, record this is a passport ya Eva ziraga. Yari agenze South Sudan. South Sudan yari agenze college. Maybe business. Na ye okufa kwe kubera Zanzibar. Kari. Bajja tulaga engeri gye yava e Juba okudde Tanzania ogende Zanzibar. Kuba eyo route nayo balina okugitulaga. Aba yeekoonako e Juba. It's okay. Omuntu asobola okugendako ewantu namala na connectinga n'agenda ewalala. Maybe nga ona alinawo business. Ekibuzo ekyebuuzibwa. Waliwo record zonna eziraganga Eva ave Juba oba South Sudan okudde Tanzania paka Zanzibar. Ekyo kye kisooka. Ekyokubiri. Bwaba yafaina an accident. Waliwe baluwa yona eva e Zanzibar. E police letter let me say.
iraga incident yenu nti waliwo accident oba is there any video any record iraga nti these persons were involved in an accident mu motoka je batulaga eye baluwa tetunajifona aha ebaluwa yedwaliro because nebwofira ku lugudo ngo otambula boda ne kona simanyi maybe munsenda la chikola bulala but mu Uganda police esoka kutwala mu dwaliro okufuna postmortem report. Reasons are very simple. Omuntu asobola kutira munju na kusula kukubo na kutomeze motoka nga naye wafudde dda so balina okusooka okukonfaminga ebyaddala ddala wafudde ngo badde hit oba you already dead okitegeera. So mugundi ya Eva batulaga nti yafiira mu accident naye tetulaba police later tetulaba hospital postmortem report iragu infaye yafudde atya ekyo nekiteeka wali ebyo ebintu kato byalina okuleeta. Chilala, if the wine Zanzibar, nga wagamba. Omuntu wali basic, siri munamateka. But if you tell me in this Zanzibar, ngogeze nga tuwali stikulambula honeymoon. Chenisoko kusaba, wasula wa. Tuwe ku hotel records, zola ganti, we watuke Zanzibar, you have these, you checked in this hotel, oba wa checkinga wano, wasula wa. Kale, no oba wasula mukafokala isi kasembayo. Gendo wasaberi siti yeyo. Confirming anti wasula yo. Inzo kufoga manze sache kinga ini mu hotel. Na genda mubuntu wala isi. Buba neri siti. Let me say lodges, bichi motels. Buba neri siti. Ezo di siti yukufi Zanzi watu itagozi manya. Kupata genda tuga mbaka tombo. Uwafa mnyonji na ingire moto kanafu na accident. Echo tulichirekao. Echidala. Family edautinga speed yo mulambo kutuke entebe. I've been to Entebbe, I think I was there last week. Nagwe na lingenzo chima. Newo gendo Entebbe kati. Security, baji itanga which beach? White Sand Beach. Security, tani kila just a few steps after White Sand Beach. Chitegeza achi. Chizibu nyo. Omundu wakufugo omulambo. Nagujia Kampala. Nga kutwala kwa Entebbe airport. Wino kubake papule ntufo. Wono awade mugwira. Obaba de chito, tobe ila muna Uganda, bagenda kuzika masaka ato mulambo gone baguchima kuva Entebbe. So, security yo, buli muntu ava mu motoka, emotoka ne bajikebera. Omulambo gwatuuka gutya, funeral service egamba nti yaguchima Entebbe. If it was a bribe, yebera super bribe. Because oyita mu checkpoints nga satu. Are you going to bribe all those police and military guys abakebere motoka simani ekibuzo kiri yao nacho funeral service omuntu ajabu zina kugamba mpa ku motoka za funeral mtu alo mulambo guno guzika understand wo bogenda kutambuza omulambo ino kuba ne baluwa eziva mu dwaliro omuntu bwafudde because baso botekawo police check ku lugudo ne bakusanga no mulambo omulambo nga teguli explained bayinza okugamba waso omuntu wakoze kitovuga vuzi mulambo nga wosanze olaba nentebera ke baluwo bembuzi obwe bintu byonna bya trade abakusaba at least bajita chi ifles eyo receipt tosubula bintu ngogenda kuzimba because nze mbadde mu byokuzimba naye no wogula lanji bakola random check ne bakogamba tuwe ku receipt kuogulide bino ebintu togamba bogambi sente zange awo ifles ebejja okukwata so no mulambo to gutambuza butambuza anti oli funeral service otekeko kagombe otambuze butambuza funeral service esobola okutuyambako ne baluwa kwe yatambuliza omulambo era cause of death yali ki era yafiirawo omuntu ono so ezo questions ziri aho zonna za kuddamu then okweyongerayo kato let's say kato kuba byonna byonna byetunnyonnyodde if it was taking bribery, wakuita wo. What job does Kato do? To bribe Entebbe International Airport, to bribe funeral service, to bribe Tanzania neighbors wakufune mpapulanti yali Zanzibar. Then wale cost, wabanga yata Eva.
kato akola mulimu kyo ogusasula ebyo byonna because nalabye nyumba ye si ye nyumba etiisa kale kalina na era si ye etiisa kalina just kalina nyumba ya amani na era tetiisa compared ku buzito bwo musango guno ne fact ne agunde a agencies ezibera involved if you are to bribe your way out of the case. It is too expensive for Kato. Kata inzo kubanga yogera mazima. Oba Kato kwe watu shedding rechifanani. We have to first also ask who is Kato. Oba chitegera. Awo jine njini kusola. Walo kusola ya agu ni ya yes sede zibaga mazine. Yes. Sede zibaga iva ya ziwa Kato. Okutu kukola decision inti zine myo kusasula kamote. Sede zizimba kwa kakalina. Kale kakali mbukade nga bibiri mwatana. Kale wabi satu. Iva yali akola mulimu kye Dubai. Ogusobola okumuwa obukadde obwe bisatu. Then, ne nyumba je babadde bamuzimbira. Kanti okwewola obeera ne security. Osobola okwewola obukadde bisatu sebo isa. You don't have security. Ewola obukadde bisatu. Omuntu wabanga yeyi yakuzimba nyumba. Security muwe saloni yobu kadebi satu. Kwa wana angeke, njini sirina chinduche sovola kuwa yo kumpa 300 million. Security oyo sijirina. Osovola kwa milioni ya vili milioni kumi security. Kati omundu ya sovola kubanga yewola. Send. Oliazi mbeko kalina chitegeza asset sizaina ziba za amanyi nyo kusinga che yewolera. So Eva yali akola mulimu kye Dubai. Naye kisoboka okubeera ng'omuntu seba abantu betta ne ku mitwalo abiri. Ng'omuntu just ye musiru mu bwongo. Oba ne muyomba mwawo n'omutta accidentally. Then n'otandika okupalapalanya. Ng'oyiya kino oyiya kiri. Maybe kikinza okubanga kyatuukawo because sisuubira nti sente ezo. Eva yali aziwoze nga zituuse ku level emutisa. We are not talking billions of money here. Tuogera milioni. Kale newe ziba nkaga, newe ziba chikumi, newe ziba... Uolaba, engeri jeba gamba katoja inzo kubanga pala pala nyizo ba bribe inzi. Echikumi chiba cha guawo. Chiba chitono, chiba chiwedewo. So, se entezo, na zotu chibu zange chibuzo. Na ye question indale singa inadenda wa story, no? Ba members abali mu motoka omugambi bw'okuba nti Eva yafuna accident n'afiira yo omunaafa kisobokera ddala okufuna accident mu motoka oba taxi oba basi ne mufaamu omuntu wago ekyo kisoboka naye drama aliwo lwaki abagambi bw'okuba nti bali mu motoka ba fakinga injuries ndi ogambye titwabadde mu motoka ne tufuna accident. Chikirizibwa ddala okufuna accident mu motoka ne nfaamu omuntu omuba ne mutafa muntu. But tekikirizibwa gwe kutandika kwa kitinga nga alumiziddwa nga weesiba ekintu ku mutwe bagenda okugamba gyako bandage nga tekuli kiwundu. Ekyo kirwezinga questions nti bwe mba mukireyiminga timwafuna akabenje era gwe n'ofuna injury eno bagenda okugyako plasters nga tekuli ndowooza gw'oli n'osooka n'okukwatibwa. Awo kwatibwa. Then abafuna akabenje abasigalawo nga balamu bajjanjabibwa mu ddwaliro ki? Okitegeera? Kale wawe baalaga because fenna tuvugama motoka. Naye bakugamba ofuna accident nota bleeding. Genda mu ddwaliro bakole medical report yetufu. Bakoleko examination because never know izokuba ofunye itano bleeding oba kinofa nga tofulumiza musaayi. So bana bonna abafuna akabenje. Tebasobola tugamba nti omuntu ali ku level okutwala honeymoon ye Zanzibar. Tasobola funa kabeje ne yekuba konfufu nga mama nachi atunde emberenge. Ebyo byabano banako okutunda emiyembe kukubo. Boda wekona ne wesamulako n'ogamba banaye. Mponye sifudde kagende eka naye omuntu ali ku level egenda for honeymoon in Zanzibar. Boda ne we mukona abasobola okugenda bamukoleko medical examination the impact of the accident okitegeera so batulageko wawe balaga
then awo kato tumugambe nti kato wejerezeddwa jamu berera kizibu okwejjako omusango guno atenga fe tugamba justice for Eva n'abamu bayinza okuba bagamba justice for Kato. So ebibuuzo bino byemba wadde mu case ne ya Kato ne Eva singa biddibwamu bulungi entebe ya potye tulage omulambo gwava Zanzibar era gwajira ku Air Swani, oba Air Tanzania, oba Air Rwanda, oba Air Uganda, nga balaga engeri gye gwatambulamu. We need those documents, okubeera nga zisoboka okulabika, tutegeere ddala omuntu yafiira wa mitala wa mayanja, oba Zanzibar. Ezo empapula zirabise, batugamba omuntu ono bwe yatuuka e Zanzibar, yakyekingira ini wano ku lunaku w'eruti ne date. Okitegeera, tutegeere. Waba yatambula ne bano abantu kwa honeymoon, balina okutulaga. Bagenda batya. Did they go by means of a car? I mean road transport. Wabali nyanyonyi. Ne wawaita kulugudo. Balina okulaga departure yabwe mu passport. Bafuluma sawa meka. Banobo naku. Wabali they have over 5 people. Batulage. Abantu okuchekinga ini. Abantu nga batani. Data imi ya chekini. Ebeda wa mugapi ya sawa. Bili musawe. Mumuenamu wa mchekinze ini. Kwa mutambula nga family. Nga group. Check-in time ya mwete sobo la kubange that different. Ito sobo la kugama, teatono ya genda yo wiki ya mwene tumusanga yo aa. Mwemamu gira kubi intu unge vyo nga family, wanga group. Check-in time. Itela kuba close. Dachika satu, ilaba gama between saa musavu kusawa munana. Abantu bana abatano iba checkinga in. So tu sobo loku laba passporti zaabwe. Uwa iba checkinga out. Wachite gira. So, ebebe na, I think this case is very easy to solve. Wibanga bya mazima. Wibanga si bya mazima. Mujia kuba moku pala pala nyakunji. Nukua iliza kuba. Kese neri. Eri nyangu nyo. Siri muna mateko wa siri wa polisi. Wasi. Nini nebibuzo biangebe. Bienku wadena ebibuza. Biangu nyo. Biangu nyo. So I think Kato cha ino kukola. Okusingo mtu kanti Kato wata. Balage bulazi ndi muna yetu wa checkinga ini wano e Zanzibar. Tuwasula mu hotelo wetu ti. Wetuafu na akabenje polisi mchitunu wetuafu na we wano. Video weri rekeji yeno. Sure, just be clear. Ne the moment you are not clear munsonge eno. Mada case e jakube irange etambulira ku mutwe gwo. And before you know it. Nawe bakusindise ku death of life. The whole clique. Nga bweri abantu batano nechini. Kwa balala baso olokuwela baita ba accomplices mu musango guno abakwa ataganye ne Kato okusinzira ku family abamuyambako bamuyambako so okusinzira ku family abantu abo ninda geza ko following a case eno kubanzi zenjira ba naye nako olwalero mbadde njagala discussing ne ntambi kuba musajja wange mugezi nnyo mumanyi ambulireko naye zezo questions zembadde nina. So gwali ya tulaba mu comment section osobola okunteerawo question zezo bantu fubana ngi ninaje nerabide banyinza okubanga ninaje nerabide postmortem report ya Eve gamba ya faki ukitegeera. So awe tuli kweyongerayo ku story endala ndoza tudde ku ya Haji yesterday yabadde mu high court. Haji ne Haji ati abatugoberera musobola okubogo musango mbadde mugulaba. Haji yabadde mu high court. Omulamuzi teyalabiseeko oba teyabaddewo mu nsonga ya Haji. So ze ndowooza omusango gwa Haji alina fayiro eyo teyabaddewo. So ebintu bya Haji nabyo byangu awo weguli mu high court weguli n'okuwozebwa seeri gye gubadde naye kyenyinza okwogerako nti ttiimu eyavuddeyo nti justice for Haji oba justice for many einzo okuba nayo nga partile yesibiza ne Haji mukomera ebanga lino lyonna lwaki njogera wendyo ba namateeka oba ebintu bya mateeka oba court teyagala kolera ku pressure omulamuzi asobola okuba yabadde ne mu office. I've been in cases before nga nzigoberera nga state atudde mu office naye olina jana agamba state taliwo musango guno tetusobola guli olwayo ne bawa date endala. Every time you take commotion ku court omulamuzi takolera under pressure bajja bagamba yagenze kusoma
yagenze kuka gundi baba ita retreat yatambuddemu baba we naku paka we muna asala pressure nga pressure ye kya agenda maso ebyo byo muleka na justice for Haji mwe mu kya musibye chenyizo gamba sibwe kiri mwe mu kya musibye yo wabanga dala waliwo justice for Haji police report yalaga anti Nisha yali abused yakozesebwa tetu manya ani yamukozesa naye nga tukiriza e minor yali exposed ku yali exposed yali chi e minor yakwatibwa ba ya abusing kwa sexual so ejanisha okubanga tanaweza miaka 18 nga yaluzinga virginity ye kiba kitegeeza anti yali abused in one way or another. Police never yone ilaga. Ntinishi ya mstatement ye. Yalaga anti haa jono. Ye ya mkoze saa. Kati ye chocha mumua. Nisha ya gamba ne mama we. Na yene guno msango na gomu runji ruachi. Wali wo scientific solutions okusolvingo msango guno. Ebebe na tuja bidako. Tuja kuda kubanga. Okusinzira ku Nisha. Doza ya agenda yo. Kumachanga wa mkosi zechilo. Chitegeza. Police report. Ebe sobolo kufuna DNA samples. Okuva mu Nisha. Netugambo waye Haji. DNA yo. Ya ingireti omwana. Obo chitegeza. Ya ingireti omwana. Oba DNA yo. Engalozo. Zatu ukabitia kubitundu vya Nisha. Ebele private. So there is that solution. Sobolo kubanga. Etu yamba kawo scientifically awote baba kwegana esawe no muntu najja na agamba nti gundi yankutte bagenda okola DNA tests okusinzira ku body parts zoyo omuntu nga kwe DNA yo kweri wo badde wegana bagamba ili nayo waye Mr. Zanero ogambi oli muzajja wampisa nga yenge ngalozo tulabako ba fingerprints kubisambi wabikutteko oba osobolo gamba angoli omu yae ya gamba makemira katambi DNA. No gamba wayo kusizira kubu yae wawakazi. Oyo yaze nasika urapa kana kwasa kubisambi vye. Katinako DNA yangine fingerprint. But to take jokes aside. Omusa angogo nsubido kwa Haji nenisha nachi. Science ya sobolo kutu yamba. Science ya jyo sobolo kutu yamba. Because polisi kulaze ndinisha ya kwatibwa. Ere chote tuchiwaka nako. Echisingo kunu manti. Omusango guno gwafuna twist mpya. Ndi Nisha ye victim wane ya kwatibwa. Na ye mukoti. Ne pressure liku bantu. It is between Haji versus Hajat. Ya yenda ko wano ya bali netaka ya kolache. Nisha victim wa musango. Esi ya mwera bilada. Ewe sokateli yao. Ewe. Ewe sokateli yao. Na anti checho chengamba ndi audience yaji okusaba justice for Haji yandize kusaba justice for Nisha kuba ye yakwatibwa ye maina wan then mu justice ya Haji nga mujagala twandi esibye nnyo ku scientific solution eyo kukebera DNA okulaga nti dala Haji ono kale omwana baamulya na ye Haji ye yamulya obo mwana abana ennaku zino nabo bazibu beri ali abana abatabu laba bwana butona inga kono ne fukazibu so kisoboko kubanga akana nako kali keri adayo boyfriend girlfriend nga si Haji so tugende nnyo ku scientific solution ku musango guno gwa Haji ne Hajat gwe gujjo okutuyamba bine byo gamba nti Haji yali nyadeka ndio baya kola afya omuntu sewo musajja muzibu abasajja babuka bikomera lwabwenzi so siza kuterawo musajja mukono mbutasobola kulinya deka ngalina kyayagala asobolera ddala ekyebuzibwa abalala abali mu room Haji yali namu obukodyo bwa kapa muntu chife na tusomye ko mu boarding schools omanyi deka werekana kati omusajja bwabanga agenda kulya muntu ku deka waggulu boy ebegenda kulekana ababera mu room bawa jakulira. So, nabo tujja kwetaga ko statement zaabwe. During this whole incident ya rape, omuntu nga dalali wa guru kudeka,
mwemweba kachia bakuba kalifom ne mweba ka yakola atia ebyo nabyo bibuzo then haja tyo baya gamba aline nkumbi enkumbi Kumbichi, kumbichi hapa gonya, kumbi rhino horse. Kati yao nage natali kukwe uuliza. Ningamu mtu kwa repi nzi. Ata batia ni kumbi, yete kekera repu. Ati abamu wa gamba, teari ye kuhu. Abamu wa gamba chi. Mbwari, echipwe chibia wali kuhu, chiyari ita. Esuka, okay. Abamu bayinza okugamba naye zanero fete tuli baganda enkumbi kyeki enkumbi is that katawel oba katawel oba katambala oba kagoye abakazi abaganda bakayigirizo okakozesa naye bweno incident bagamba esuuka incident we yabererawo aja tije yaleta ngagamba nkumbi yajiletera mu kivera yajiletera mu handibaga kuba esuuka eba nene Wala, tulizo urundaku lebagendo janjulu za mkoti. Neko deka wasura kusoka chikati. Zineze someleza avulijyo. Neyela sebe vandene teja muhandi baga. Sinala wakaji atinga atambula ni handi. Nechisawo chineongecha wa Kongo wachiri. Uwe chikapu. Kuweyo wivanga soka. Bandi jitabuliza mchikapu wa mkaveraka green. Neyela teja muhandi baga. Teja muhandi baga. Gweja tuwamila wimu koti ya wadeko nechivira chagurini ya wechaburu. Ye, wevaa nkumbi. That is evidence. Tokiri zibwa kutambula na evidence musango. Evidence yemela kupolisi. Sibwe chiri. Katigo tambula otia ne evidence yemecheba itabati ya mruganda. Nechizibiti. Tokiri zibwa kubango tambula na chizibiti inga wongama. Vanda ireronze ni nechizibiti musango guno. So evidence yemela kubange kipingi wa polisi. Haja tuwavaga ambali ne nkumbi. Mbade ndo uze bebo nabi andi bade mu police custody. Nga yebe bireta anga state. Nte evidence. Ateje ba ino jituwala. Sakala nao vengo mtembei. E nkumbye ni nakuba ku police. Webanga evidence mu rape case. Wacho obu jiri za kutwala yomu vitu undutumu. Kuba obu lina obu jirizi. Bona butwale ku police. Bule mekufuna kutata aganyizibwa. Toto wala bujulizi mubitundu tundu. Chowala bensonge na wantu. Bada utinga hajati. Na yenzi. Sija kudautinga hajati. Era sija kusalira haji musango. Nza I believe. There is a scientific way. This case can be solved. By doing DNA tests. Kubanga. Polisi ya tulaganti umana ya kuatiwa. So. Test sezo zikole. Wachemanyi zaakole wada. Echomu kisomulu unji. Togezano kuatebi simu vyo. Echo mukiso mulunji mukoti koti eneye gundi ye kajanse yewa balaganti haji bamukebera ne balaganti mulamu bulunji omutete gwali konjaga tekwali biragalalagala yali mulamu bulunji ngategera so chitegezo musako guno gwe kubanga gumusinze tagezako na tugamba yali akubiddwa yali mulamu ngategera bulunji Enjaga, aja ti yagamba aji yeyo changa. Ngabinywera ku chai. Aja arai ko manyi obera aji obera ne akinga nyi. Ari anonya manyi. Nokuba round izo nozimalayo. But anyway, police report yo yalaga ndi aji mulamu bulungi. Tali ko kamogo. Era tali muwada kayaga wadde ka marijuana wadde ka kairunji konate kamulimu. Chitegeza. Wabali na ensobi yonaje yakola. Yajikola nga tegera bulungi omanyi wale abantu abakola emisango n'agamba my lord I was under the influence of alcohol I was under the influence nedda koti eraga nti haji yali ategera bulungi era kirungi haji yagamba tazanga ku musango n'abamu bagamba tazanga ku musango naye nze kasita polisi yavayo negamba nisha yali akozeseddwako tachali virgin ngalena naweza miaka 18 kati yao byo nabyo nabye mwogere biddako nze mba ninda science kutubulira ani ya chikola tukiriza nti abane nakuzino beria mulabye bwa house parties mulabye bichibyo beria abana mulabye bu prom parties bonna abana bekole ebintu bingi nyo enakuzino so tujja kakasa natufunye science ti dalaya ali haji te ali haji nogo nagogo gwe
So, ebya high court yokubanga bongera yo haji biva ku pressure ya mwaba wagizi. Court does not work under pressure. Chovola ba bwe basiba abantu. Ne mutandika free so and so. Court yote fayo egamba remanded ne kuwayo weeks 2. Abajjalu yo 10 ne mutandika okudda. Majjalu 10 ne mutandika 8. Neeraba ne betemyeko ne yongerayo. So buli we munateekanga wo pressure justice for Haji. Tumuchimie. Bajja kusiba Haji no mwaka guwerenga bunaku wajja. Bamugamba omulamuzi taliwo tokirizwa kubakati atende ekirala. Haji okufuna bail nacho kijja kuba kizibu. Ekisooka Haji alina abakazi bangi. Eddiini ebakkiriza. Naye kigambibwa omusango waaba yagukola yali asula wa Hajjati. Waaba yali asula wa Hajjati. Kooti egenda kumugamba obumu ku kwakkulizo lwaki tetusobola kuwa bondi. Tetumanyiwa wakusanga. Tolina maka matongole. Ato nizo kumpa kanya nkuwa opinioni ya. Mubusiramu. Muso wolo gabe biyungu. Katate mumateka. Mukirizi wolo gabe biyungu. Andi bajia mubuza. Obadde obeera Hajjati kumala bbanga ki. Agambe munnaye gali amakana lina galeka kuba Hajjati basoka ne bagamba ono yabatwala. Kitegeeza gali amaka wadde gaali gage. Yali yagesonyiwa. So kooti esobola okukuma bail ng'egamba terisiwawo wakujja. Kuba olina abakyala ab'enjawulo n'amaka ag'enjawulo. Yo kikuteerawo ng'eyagala bwagazi kusiba. Tuba tumanyi ew'okusanga mu butuufu. Neye ja kugamba ekyo nti okusinziira ku ground zizino tukumye court bail olw'ensonga tetumanyiwa wakujja. Then muddeyo awo nga togezeeyo k'omwezi. Then mudde mugambe kati asazeewo wano wagenda okubeera. Bagambe omukazi gwe waleka mu nju alina busobozi ky'okuzza mu kkooti singa oba obuze. Wooyo ogambye oli musuubuzi ogendako ne jjuba. Wonodduka n'ogenda ne tasobola kufuna. Kwegamba situation ya Haji mpaka ng'omuliro guweddemu wajja okufuna justice. Naye ng'omuliro gukyali waggulu we gutyo. Abawagizi ba Haji musooke musale ku pressure. Kuba ne commotion gye mwakola ku gundi wakunasa mwagala ku Hajjati. Ebyo byonna kooti ebitunuulira. Commotion ze muzze mukola ku kooti ez'enjawulo. Kati ennaku zino okumanya poliisi ebitunuulira. Ku kooti luli yajjidde mu police patrol yemuleta. Kati omuntu oyo bajja gamba wetunaata ono tetujja sobola kumuwa protection because police oba court is supposed to protect gundi baani ba witnesses. Kuba muguno omusango it is Uganda versus Haji. Haji atinenisha a state witnesses. Bajulizi. So waliwo witness protection gundi ndowooza unit ebekwataganya ebintu ng'ebyo. Esobola okugamba munnaye. Witness wa fono yalumbibwa ku NASA bali bawena mukuba olaba baamulumba nga gwavunaana ali mu kkomera olwana afuluma mulabe bugumu erisibya Haji muli justice for Haji ebyo byonna musibya busibya. So I think abalina ku magezi musobola beno show ne mwefuga mwekka ku mulundi omulala gw'okudda ku kkooti ne musalako kkaliro kkooti tekolera kkaliro. Bakomanga ku mande mukasale akaliro because buli lwe munajja n'akaliro kooti enafu ya akaliro nze nali nyimiriddeko mu kooti nagenda mmanyi ngenda kuwoza nnyo zendi buno omutuufu olabanga lule twakolakyo n'embuuza eyo eyita looya wa Haji ndinaye bino byonna bye mwogera olowooza onoofunayo kyansi ebiwozaako wali ku floor of court byonna byonna bye mwogera yabba Sheikh Gundi nabba Gundi n'akola atya. Wali ku kooti bakubuuza ekigambo oli mu my road. Ebigambo bibula. Obeera ng'omusajja yasinkanye pulezidenti n'amubuuza oyagala ki. Pulezidenti ne mbala mugwamu sooka ne mugamba boyi mpulidde ku buwumbi bwe mwegabira osobola okunsulayo akawumbi. Naye omusajja yagambye bampe enkoko oba bamuwadde yuga kikisupa oba bamu ebitaano bitono nze mba njagala kawumbi ebitaano babiwa abantu batalina mugongo naye nze buba buwumbi namba naye omusolo gwe tusasudde akabiliyoni si kabi naye osaba otya enkoko
omukulembeza kubuza emirundi esatu oyagala kigwe n'ogamba mpaayo enkoko awo nawo so ezo kato then haji tumumaze nga bagezaako okulaga ono ye sita waffe ng'era bamwogerako ebigambo mbu avuga saidi naye omusajja yavuga saidi bi ndowooza omukazi aba avuga saidi si mbo kiza kirabika shiba abamuteeka mu sente basaidi b basaidi c alya bisiike byonna byonna nga tubiwulira naye katonda ono gwali omunene shiba afuna olubuto kati abaali batambuza nti alya ebisiike nebibakalira ku mumwa era neshoye eya neeyanzi abantu bangi baagendayo nga baagala konfaminga kuba tebangayo sho eyabya cricket over kutuuka ku bantu kuzirika but shiba yakikola ne waberanga musical yali tali waggulu nnyo naye yakikola olwasheeyo percentage esinga yagenda mu show ya shiba yali eyagala konfaminga rumors zezeewulira nti shiba ali lubuto lwaki nga bamanyi ekifaananyi ekimutambulirako nti alya bisiike kiki ekyo nga bagamba tasobola kuba nga muli wa bisiike ate n'afuna olubuto so eyo rume yali etambula nti ono alya ebisiike biki biki tomuboyi yererere byonna byonna byaleeta abantu mu sho era naye wadde bagamba era baali bangi nga baze kakasa yabavuddemu oba akyabalimu abasiyazi baali bangi mu sho eyo nga baagala kakasa ono akyali munnaffe oba tali munnaffe tumwesibirako bwerere oba ate ne neebaza shiba n'akozesa amazima twandi musuubidde nti omuntu ali olubuto agenda kujjira mateneti naye nedda yamanya abantu kye baagala yajja baaluuni agitadde ku ngulu bw'ati yajja olubuto luli ku ngulu okulaga buli muntu nti bannaayo bebanjogerako biki bituufu byebyo byennyini so abamu ne bavaayo olubuto lwa shiba sirulungi walaba oyo pasita there is a way she was looking like a mermaid biki biki olaba ekifaananyi naye all that aside ndi musanyufu nti yafuna olubuto ndi musanyufu nsaba azaale bulungi wona wona ndi musanyufu ku nsonga za shiba ate ne neyongera okuba omusanyufu ku katambi ke nawulidde mbu yasaba mujjawe n'amugamba I want to be part of your family bannaye muyiga okusaba temunyakula bunyakuzi wekibanga ddala kituufu shiba yasaba oli omukazi nti bannaye njagala sharinge ku bbaawo mbere part of your family munnaye ezo mpisa nungi abakazi mu kikoppe woba olina omusajja gwe weegombye kubira mukyala we omugambe nti nsaba kuba part of your family wakugamba explain yourself ng'omugamba sooka okkiriza enja kunnyonnyola ng'okkiriza kati shiba ndowooza ye bamukkiriza oba tebamukkiriza tebamukkiriza naye alista alaze nti alina siteepu eyinza omukkirizisa kati tusaba busabi katonda shiba mu blessing n'abalongo kati awo tuleete teeka lyaffe ffe ng'abaganda nti abalongo tebakulira bweru kitegeeza omusajja omusajja tuba tumutute mu butongole tugamba abalongo tebakulira bweru so ebya shiba biri awo naye we wish you all the best shiba alwanirira bakyala mpozi webamukwata ku kisambi n'agamba ye feminist naye feminist tekitegeeza nti nno tekitegeeza nti olya bisiike olwanirira ddembe ly'abakyala awo aba asudde obwa feminist bwe kati ate gwe kennyini obadde wano ngo ngamba mu abasiraamu mukkirizibwa okugaba ennaku omanyi ki shiba si musiraamu omanyi ki oba naye yagamba mu wiiki bampeyo ennaku bbiri omanyi ki asobola okubeera nga yagamba let me be part of your family in a week I need two nights only I enough even one night is enough kuba ye feminist awannaye ebintu bya shiba bino nabyo biri awo biri awo
tetutwala mpola mpola. So yemboze tambola ndio mchala we UK yatabuse. Yatabuse na gamba banaya bayimbi be Uganda. Mubanya abasajja babendi. Naenzo musajja yo mwagala yatwala shiba yimba kayimba kana ka masanyalaze. Tewe paga bampasude. Ono gwenafuna abafulude. Ya gamba talwana. Bozi ya yimba chisirwana. Kazanyo olabye alwanye. Okumanya talwana yasabye nokusaba. I want to be part of your family. Nzamu timu shiba. Ndi timu shiba. Kwene nsonga, olwe nsonga. Lwaki ndi timu shiba? Yasaba mu butongole. Yasaba, oba yakozesa barua, oba yakuba simu, oba voice note, yasaba. Yasaba. Ekyokubiri. Yejjako ekifaananyi ekibi kye baali bamusiiga. Ng'abasiyazi bamwesibako nnyini. Kumbe Yesu musiyazi. Bamwesibako nti oyo omuyimbi gwe mulaba oyo alya bisiike biki. Baali bamwesibako. Kati ali lubuto. Teri muziyazi afuna lubuto. Ekitegeeza, amuti mushiba. Temugenda kuddayo kumwesibako. Arabasiyazi bazaala batya. Abasiyazi kitegeeza same sex being together in a love relationship. Girl or boy. Kati, wali olabyeko enkoko enkazi ng'erinnyira enkazi ne zibiika amagi. Kati shiba aba yafuna olubuto kitegeeza simuki. Simuli wabisiike. Abaali bamwesibako n'ebiboozi ebyo bitambula underground. Yabaswaza. Yabakubira ddala knockout. So, oyo shiba neko waifu we UK. Webijja okubeera webityo. Naye ko waifu we UK. Kikolere ggwanga. Kwa story tujirabe etambula. Naye wobanga ddala oliko waifu ng'oli UK. Kikolere ggwanga otaasa omujiji omuto. Omujiji ogwali gondo okwononekera ku shiba generation iyo nanga yefude ba tomboy. Bwaba yafuna olubuto tumusabira azaale bategere nti ebintu bya ba tomboy tebiri longo lasting byesiri kwesiri waza bwesiri waza. Baveyo bafumbirwe era bazaale. Pastor Bujingo. Ebya shiba mbimaze bulungi. Pastor Bujingo yavayo nasaba esala awo. Baba sote sote baba kolechi, babi kemitima, ngasawa katonda. Abana ni mamu yingida, nakawa maziga. Nakawa na yomu kulu. Wenebi buzo biinji vye tutategera, vili ingabi ya kato. Weba kukubama, sasi mukama katonda ya kugamba, gwa wansi, na kutasobu namu. Nogwa mumoto, kwa wansi wa steering. Nibagamba steering, eno muntu una jayatia. Nane tupereka nukama manji gaka tonda mazibu. Baga amba God's power can move mountains. Katika tonda wabasa wolo kuse ngulolu sozi. Dena to kusa wansi wa steering chiba changu. Katonda sobolo kuba. Ekubo mumuga. Muredi si. Didn't Moses separate the lake, river. Abantu nivayitao. Katika tonda wakuba kwa mugo wat. Enyanja neyeya ula abana baka tonda nivayitao. Era sobole dadalo kuteka wansi wa steering. Ino wato jawo. Katonda asobola okuteekayo n'ojjayo. Then, katonda abasobola gamba Moses. Kube jinja eryo. Yagamba hit the rock 3 times. Oba 1 time umulileta amazzi. Wati mulowooza ati oyo katonda. Tasobola gamba Bujingo. Genda wansi wa steering n'ajjayo. Nze si doubting nga katonda wange. Nzikiriza nti kikola ki? Sigenda wakanya katonda, katonda ya mugamba kawansi nakayo nchikiriza kuba waliwo history iraganti katonda aliyako zebye unyo. Echo tuchikiriza. Wabula chesikiriza kubujimu. Katondo ye ya mutasa nakawansi. Adina sobra kuwa wabusungu, ayabia mitima, afotola bantu, akola ki. Esala je ya sabie. Yabadenga ya sitani, si ya katonda. Kwa katonda, agamba. Si agamba nti, na jirabone onefu. Ya jirabone onefu. Teyajia kuloko labone onefu. God came for the sinners. Kati, chitegeza. Bujingo wabala ina abantu balabanga basina.
aina kusaba sala eba kyuse emitima balokoke kuba ye mulokole era kyaki ye inaku attracting numbers sikwe japo bantu so esala je yasabye eyo ndikatonda bate bakole woti nade sijisubira musumba nayeze bugingo namubukira wawe nagamba ndo musajja ono aina film wali wakafana nyawe yagwa munda mutaka omu bisoto ne yegala katambula nyo kugundi oku ku social media nasaba nagwa mu bisoto awo ne mufufu kangambe kali yagwa mu bisoto nze kasita yasaba nagwa mu bisoto awe namanyira nti wano katemba ayitiridde kubanga kabe mwana wange nga nsabi mmere na mala yegwa ne yevurungula daddy I want food I want this give me Rolex give me this ndi daddy get me a pizza daddy mpayo mwogo nga yevurungula mu bisoto nkukubirawo nkukubirawo kati we nalabanga bujinga asaba katondawo ne yevurungula omutaka ne ngamba ne dono katemba ayitiridde because basumba abo balaba yagwawo n'abalala ne bagwawo buli eyagwawo yaddayo ewuwe n'ebisooto era ng'abantu bamutunula bagamba oba mulalu oba afunye kabenje oba akoze ki naye mukimanyi ndi n'abasumba ku kyaki zaabwe okwo kubaako ne bedroom namba ng'erimu nezishawa namba zaagookya woofiisi byonna era yewe yamala okwevulungula awo mwena ne mwevulungula ne muddayo nga mulinga amabizi agagudde mu ttosi ye mumanyi nti we yavaawo mu ebyo bisooto yayingira buyingiza ofiisi ye erimu ekiyigo n'ebiki n'anaaba n'akyusa n'essuuti kati gwe n'otambula n'okudda eka essaawa nga nnamba ng'olinga amabizi gaakozesa mpozi yagamba abantu balinga amabizi kati nzaawo we namugirako engalo ne mmanya nti I don't expect much ne Sara yagenze okujja nga kisuubira nga tewali kyakola kyesisuubira kati tuba tuli awo abaana nga bamugjayo wenalabye akatambika bugingo teyaleese kutunda holy soda bannaayi tamutunda yagambye soda ono yafikawo nga bajaguza 10 years of salt media 10 years of over salt oba simanyi yali alina jajaguze kya 10 years soda naafikawo kati soda oyo gwe yasabidde n'agamba buli ananywa ku soda oyo omukazi oyo okuva lwe yafa yatabula bugingo omuntu oyo yafiira ku kyaki nono n'abantu okufiira ku kyaki tekimenya mateeka omuntu afiira buli wamu olaba omuntu afiira mu kisaawe nga basamba mupiira omuntu afiira ku konsati abantu bangi n'azirika mwalaba ku freedom city omuntu afiira mu ddwaliro gye bagaba obulamu kitegeeza n'omuntu asobola ofiira ku kyaki naye abantu era gyebagawakanya kufiira ku kyaki famire ekyekaayanako nti omuntu we yafiirayo ng'omugoberezi wammwe you have to take an extra step mugende mu ddwaliro oba biki bagamba omuntu bamutwala ne bamusuula mu mochari ne baleka eyo ng'embwa eyafiiridde ku kkubo etaliiko baayo kyekyasinga onyiiza famire kati ne batandika okugamba naye ono ye buli afa amutuusa mu mochari yaba yetuusiza so ne batandika okubuuza ebibuuzo ebintu byonna biba n'ebibuuzo lwa nsonga abantu butaagala kunnyonnyola mazima singa onnyonnyola amazima tewaba bibuuzo so ensonga y'omukazi eyafiira ewa bugingo ku kyaki tukkiriza nti abantu bafiira buli wamu abantu olaba bafiira ne mulogi kati waawo omuntu waatafiira abantu bafiira buli wamu ekyokufa si y'ensonga ensonga ki ekyakolebwa ng'omuntu amaze okufa so tuddeyo nyo ku holy soda abaana gwe bakubye abaana ne batandika okugamba nti kapuresha k'okubanja pentagonika yagambye waa kasente kamwe nkuŋŋanyiza kangi kambawe ku soda munyweko buli omu aggwereyoawo naye bugingo si ye pasita yekka naye kyasinga okumuleetera obuzibu kweyunga mu byabufuzi
Kati mbiyo mfuzi bino. Engeli jiobo otu alo mulido. Tosu vida. Fire does not. Fire and fire bikolachi. Kati mjingo lugeroro aliko. Bagamba ezenkanankana nebisiki. Wakasu keno na alumba aba struggle. Na wonga ba mokasu kila. Riko dizili wondi ye yasoso kukaba. Na wa struggle te wanda wakolachi. Kukaba. Chukaba struggle. Na vote wali wearing. Kuzikiza. Wado okumuwa ayo wadaka sanyalazi. Chovola mawe ya sabide soda we. Abantu banywe bakute. Bafunene mikisa. Nibagama. Tunabye wanaba sumba. Recently wanabana wage na kola yunebu. Wali we ya gamba holy pain. Ya gamba my. Obayo gerati ya gamba cha. My brothers and sisters. If you buy this pain. It won't only be a pain. Mugula peni umwana ajite ne wawata ina magezi. Mugula peni umwana ajite akumwakala bako. Waliwa abadaga bo mchere ogomu kisa. Ndiwo yako no mchere. Ejike mwe yo mchere. Ekukuso kumalo mwezi. Waliwa pastani oli abizayo ya koranga atia. Yagabe ji, yagaba chi. Ne bujigo gabikola chi abivumirira kati bamugambye sebo bali be bavumiriranga bagabe ji bagaba watermelon bagaba omuchere bagabe migati na mazi kati gwato tandise gaba soda aw wetuli ebya holy soda ndoza nabyo mbibanyonyode tudewa la kecho isi madubara. Lake choice madubala. Simanyi obusungu bwafebo na obusungu bwafefe na abantu bulina levels. Nafe munna yetu nyiga aliwe bigambo byetu ogera ofu kamera nga tulina obusungu. I think kati abantu balina kutegeera nti once you put something on record oja kubera subjected under the law. Ora message yo jobo sindise ngetambuzidwa ateto sobola kujiza kubando ogena ne ku page yo nokadeleting ayo wali wabakola screen recording wali waba downloading ogendo deleting anga byagenzedda nzenzukira kyali wange isima isima yakola akatambya ako akagenda agende munako ezo isima anga akoza akatambi yatuka ko kulevo. Na yagalo kaderitinga. Na gamba simanyiwe nakakoze. Bana yagala kaderitinga. Era na aderitinga nako. Na yenga akantu katambula. Kiteeberezebwa. It is just suspect. Takatambia kukalizo kuba kavirako okufaako. Mumfaje yafamu. Kitegeza waliwe bigambo byoteka on recording you can't call them back. So abantu abali ku TikTok. It is easy to record the video on TikTok. Green screen ina bichi. Na ye, message yo omalo jisi indika. Yo, toli na abilite jiko olinga back. Chitegeza achi. Tiba nafe bano, bai nzo kwa moment jiva recording ilo butambi buno. Bari banyivu, ngafe nawe tunyiga. Elane tuogere bigambe bimu. Na hebu omalo kukakana. Akatambinga, katambula, katambula. Chivudemu miyake vili mkomera. So chitegeza, we have to be more conscious. Kupigambo vietu ogera in camera. We have to be thoughtful. Ntisenga, ebigambo bino mtu kwetu vyogera. Kwa chono soko manya. Ebigambo bino bino insultinga. Abantu bino insultinga. They have power. They have authority. They have family members. Bada nchia gamba. Abantu bino yogera ko. They have power. They have authority. They are elders in this country, Uganda, elders of society. So, ngatona muko lako chigambo. Sija gamba anti bano byebavu matemuli makulu. But it is the delivery, ya message yo. Omuntu wawomu wakanya kumfuga ye. Oba kunkola ye ye mirimu. Koma kunkola ye ye mirimu. Togenda ku personality ye. Don't attack the person.
kuba muntu oyo oja mwogera ko ka video mu vume vume sezalawe amlaga katambya mugambe ina yebo amigundi omwana anga yakuvumye nnyo mwabali no buyinza ajja kwagala okugezeseza ako okulaga ba family members bendi wa kitalo ndi wa amanyi ngo buyinza bwakola chi wa bulina. So in the end gojo safaringa chokate wo mwatakinga kurizon ebyali no kukula nga tomuvumye kumuwe bula personality ye ni bwaba anyizi asobolo gama nayo wa engudo zijude ebinya ekitufu amalwali doteri dagala ekitufu akalulu nkabye okitegeera nayo obbi akalulu ululu ululu olinga kati ovudde ku ebintu ebikuyombya notatinga personality ye omuntu oyo ajja kozesa amaanyi ge gonna g'alina osobola okukkakkanya obeera ekizampe eri abalala ndowooza kati bakasiba ba TikTok nga bataano then waliwo ono ono gwe bayise Lucky Choice boy wali owulidde ku Lucky Choice Lucky Choice obunyumirwa kati waliwo munno gwe basibye emyaka ebiri anyumirwa Lucky Choice ye yakwata ka video ka Lucky Choice n'akateeka ku peji ye nga bwaseka kati okunyumirwa kwe kwamusibiza emyaka egi kubanga baali balowooza ye Lucky Choice kuba polisi yavaayo neegamba we can't put face on the voice of Lucky Choice kitegeeza eddoboozi we liri naye face ya Lucky Choice temanyiddwa kitegeeza buli alina akantu akaliko Lucky Choice yo polisi ejja bakwata nemunaaba 15 ngero enoonya Lucky Choice kyokka Lucky Choice we bagamba nti bamukutte ate kye yakola polisi ku olwo yalingaho gye siposa yakasuka ebigambo bino abaganda be bayita ebigambo ebitayita mu kamwa ate ebigambo ebisembekerevu byebitya byebyakawoowo kati ye Lucky Choice yakasuka bitayita mu kamwa abiyisaawa mu matu wa mu maaso yakasuka polisi netegeera nti gwe twakutte si yeye kuba senga abadde yeye kano yakakarikodinga kapya singa takasuse naye era ne bagamba wadde twategedde si ye gwe twakutte omutuufu naye none yakusanyukirako kabenge ekizampo gwe olituukira no polisi yagamba tumunoonya biki n'abawa naye Lucky Choice kyetaaga mmuwulira mu kaseera kakeddembe ngoli weka waliwo ebintu byowulira mu nsi nokakano nkawulirira mukama oteeka mu earphone iwo n'owulira Lucky Choice nogamba avumbulayo n'ebigambo ebipya naye Lucky Choice najoli polisi ekunoonya naye n'abajagajaga bawulidde ku bigambo byo nga babikubakuba mu ngalo nabo kati bafunye ebizibu kitegeeza obanga oli muwulirizaawe muwulirize mukama tulaga sindosanyose weesibire mu kisenge gw'oteekeko Lucky Choice owulire naye buli generation ebeera ne kabi kabi waayo naye ono ye mu batikitooka kati teri muntu mulala nnyumira kulaba mulaba bulabi nga fulanda oba jawe mbwa oba atonda yo nezize oba yazirunda afulanda ni alete mbwa na ite mbwa na gaba bana oba yali wagamba katonda wange izaira batagoba sasa ah ah paro embwa emulake afulanda jijayito omuntu omu bwe yagikwata n'ateeka n'omuntu gwe yali ayogerako n'atandika kino kiganda kino kyandibe kiganda kirawo omuguwa gw'ebbeere bamuwe embwa eri embwa ekuba bureke dansi naye kave kukusanyukira obutambi tebundwaza nze nange mbulabira mu kyama sibusaasaanya anyway we conclude with Muzungu Boda. Muzungu Boda
abadde gayo ko ku TikTok ndoza mu Sweden wa mu New Zealand, one of the two, I'm forgetting, mixing them up. Ya deporting ibwa kuba bana tugamba ya dizibwayo be bamuleta bamugoba bugobi bakugoba ati bakudeportinze polisi yakambi ya dizibwayo tozayo chintu kyolese be bamuleta ya si be bamuleta kireza abantu si be bamuleta nga bamukaso okudda yobera mukoze eki bamudeportinze mu limi lwa forwa bulijjo mu mateeka baso woteka o any other statement they want to put there. But Muzungu Boda was deported. Lwansonga anti abadde akola videos is exposing the ugly side of Uganda. Ate nga bo bakiriza anti omuzungu ono alina following mbazungu banne oba mu nsi z'ebweru. Kati nga kyebandi mwagaddemu kulaga the beauty of Uganda. Genda kweri ku Renzo oli. Azi PK yoz genda ko mu game park si genda ko ku hotel ze nunje zili ya Uganda na iyo muzungu boda abadde anonya embuza bamufandinga abagala agende we anze bamufandinga na ye bamugambya de ye wapo ati ye agenda wasobola wasobola bagala kati bo bali bagala agende mu game parks agende mu hotels agende oba kungudo road safaris arage birungi ebisikiriza abazungu okujja ne content gwaba dakola ata abadago baba tourists lwacha alinde kuba mbunge tonnye nagende wali potholes ezijudda amazi na alagawo industrial ya navo bayawo kuchenyanja na like the ugly side of Uganda. I believe each country na ugly side yayo na ye tulaganyo the good side. On one hand, Muzungu Boda asobola okuba abadde mulungi mukulaga ebikyamu bye tulina. But on the other hand, Muzungu Boda abadde mubi. Olwaki image yegwanga enonga tourism board ekola obulango visit Uganda visit bichi bichi webityo mojola bebino hot springs olabechi gorillas sightseeing bird watching. Muzungu boda te yenga alikola counter. Yes. Alaga potholes, alaga vinya, alaga boda boda, alaga taxis. Bali kola... banje. Nanga mbira necho mwechiri. Sebo ne munsi za abazungu, nze nali ntambuddeko. Nene munsi za abazungu, wali ye bibi. Gochimanyi bantu bameka bali homeless munsi za abazungu. Omuntu munayenza nolowooza nti abazungu te baba balema. Naye kigambo polio te kyandi baddeyo singa abazungu si balema. Abazungu banji abalema. Na ye nabo we babaleta abazungu abo. Abalema babwe babaleta. Obabaliko obulemu. Babaleta mu Olympic sports. Okitegeera Paralympics. Babaleta the good side. Na ye kati gwe togenda kuleta kiringa the same channel bajita Afrimax. Yali ekwata kwata ebintu bye Rwanda eyo. Nga buli omu agamba Rwanda walungi. Na ye ngekulaga weird diseases ezili e Rwanda noti ano genda. Oba okitegeera. Nzira abantu nga bawana Rwanda. Njimanyi ngensi ejude ebirwadde ebitategere like if you want to see a disease in Africa ogenda ku Afrimax nola bendwadde zota tegira abantu ze balwala no gamba banayi so olusi nyizo okubanga muzungu boda senganze sandi mu deportinze nenande mutadde ku task mugamba show the two faces of Uganda. Tosobola kubeera ng'ebbanga ly'omaze ku social media otulaga bibi byereere. Uganda naye erinako ebirungi. Weraze erina ebibi. Naye ng'ensi zonna we ziprotecting ebibi byazo. Okitegeera? Gavumenti tosobola kuleka. Ffe ng'abantu tusobola kugamba bannaye abalage ku luguudo bajja lutukolera. Kituyamba. But the bigger picture ya eyeggwanga kiba kijoononamu. Chile mesa wala ambuzi. Chile nzo kendeza ku donations. Chile na musetback ya chile ita. So, ndi hao, ndi between a rock and a hard place. Okusala hao muzungu boda, nandi mudipoti nze. Na ye alternative yangi, yandi badenti, hao duta scheme. Okulaga the two faces of Uganda. Ebibine ebirunji. Dano mugoba. Na yeba mugobye, ne mamugamba, omanyewe wakukwata.
oyinza okuba oyina omusango gw'okoze naye nga teguli muwandiike mu mateeka kubanga tinga kiri ky'otugambye bwe bamufandinga okitegeera naye olabe nabo gye baayise tebayise mu kontenti we nabo baagambye He runs an NGO that is not registered ate he didn't apply for that license to operate in Uganda okitegeera naye nga ekituufu kiri nti content we yamuviriddeko obuzibu there are so many people here who operate business nga teziri registered Maybe because it is shaking a government. Basically, it is okubawo. Chokato omuntu oyo bamukwata. Ne wabali na license because you have seen one media houses zimunga zina ne license ne bazishatinga down. So tekitegeeza nti okuba ne license kye kikukkiriza okukola. I think it is sending a message that they don't want to hear. Oba si kye kyamuviriddeko obuzibu. So that's in my opinion. Onako olwaleero Tuesday. Wine Balukeza tujja kubeera naye next Tuesday. I can say I'm out for now.